omukulu otatu disappointingangako. Buli kyasuubizza kibaawo. Tournamenti yaffe eno ku Ntebe Road ne mu Uganda yonna. Ffe tugamba ng'oggyeeko amasaza tuli bannamba bbiri. Ng'oggyeeko amasaza tuli bannamba bbiri. Bwe tuba nga tusobola mukulu Frank asobola okutuuza bannamawulire bano bonna, kitegeeza tuli bannamba bbiri mu ggwanga lyonna. Ssebo, tukwebaza ne komiti yange, weebale bwe tatuyiwaayo, bwe tatuvaamu n'otuteerawo tournament eyo, era buli ky'osuubizza ne kibeerawo. Tournament eno buli edition gye tusamba mukulu Frank agenda ayongerako ttiimu. Sizoni ewedde twalina ttiimu nkaaga mu nnya. Ekyenjawulo mu kyo, tournament ekisifuula ekyenjawulo, buli ttiimu erigisitalinga mu mutala ga Christmas Cup, oba owangudde oba towangudde, oba ne bbaasa ya 300,000. Ekyo nno mu tournament ze nnaawulidde, sina we nali nkirabye, we nali nkiwulidde. So mukulu Frank tukwebaza okuywawo omubiri mu ekyo. Tournament yaffe, omuwangusi waffe twalina DC United, era ng'eteekebwamu ensimbi mukulu Frank Mutalaga. Abasinga muyinza okugamba ate lwaki ateekamu ssente. Tournament eno mu kusooka omukulu yagiteekawo kujjukira bakadde be. Yatandika tusamba mbuzi n'agenda ng'akikuza, n'ayagala okuleetamu competition mu tournament. N'agamba nange nja kubeerangamu ne ttiimu, era nze nga sinaba kufuuka chairman wa tournament eno. Nange nalinamu ne ttiimu nga bagita expendable. Nalabira ku mukulu oyo nti omuntu asobola okugenda mu KCC n'agula omusambi n'amuleeta n'asamba. So n'ekyo tukwebaza nti watuzibula amaaso. Obudde buno omupiira guli e Rwenzaawo.